banya nyo kumbucha. Nedda, katabati hati katibote banya kumbucha. Muogo bamulia mubisi. Bameketa ne mwanyi. Bamekete mwanyi. Nkulaba jolaga. Yacho vugeno sango wana, buno bebi bugena yone butome yone aduka yone agamba. Tetuli mukasukari. Sabi subira. Na ingi deku nyade mayiku tano mfuru mabanta deku minemu. Okay, katia unga tukudewo. Tuchai nobuzivu wa maka. Over the weekend wano tuwabalaga embozi yomuchala Sophie. Agamba nti omwami Bindeeba Mr. Cocktail. Na ye esawa yono omwami ya kuswaza. Omwami omwagalire mu nkukutu. Esawa yono swazibwa. And actually ndowooza soko nzanyire emboozi eno na opinion genjagala okuwa sweet rape. Soko mpeko DNA. Ngoli yo ina DNA result si. Yes. Ngazira ganti uwe. Mwete mulabirire. Mwete. Banale. Mukwato mukolotia. Bring the child. Bring the children. Bring the children. Child. Buli yali yo ngoino mwana wa binze. Binzo wange. Nga DNA results si za binze. Bring the child. Mama leto mwana waluwo. Ne results si zo. Omugango no mulaba. Wuwe. Leto mwana banana. Nga nze ntandikira okulabirira mwana. Najja mazeko ngenda kufumba. Mfumbe. Mfumbire dala. Not even the children will make me know. Kakati I will not know. Amanya gange nza kum Sofia. Sofia. Yes, sir. Obeida wa. Mera Ntebe. Obeida Ntebe. Embera je mpitamu. Embera je mpitamu tensanyusiza. Eyo songa lomwana wange. Njagala lomwana wange. Bamwe alabo obwenkanya. Njagala lomwana ngalabo obwenkanya lichatawe. Bindeeba taka kuwerera mwana azimu. Kuwerera. Chinjagale nyo. Yes. Bindeeba yali bawo oba mwali ko. Twali tweyagala bweyagazi teyaliko bba wange. Yes, tiyampa sako, yes. Mweyagala na kufunisa olubuto? Na yetweyagala na kufunisa olubuto. That was all. Nozalo mwana? Nizalo mwana. Mwaka chogo? Nazala mu 2008. Yes, sir. Benedict, takiriza njogereko na ye. Ochuulira. Nechidala akola tia mwegana. Nemu gamba katimu mwegana. Kuvanga mwegana, tugene mchimu DNA. Ene mabega kaa umana yali mpi 5. Nitugena netukola DNA. We went to Mulago. Netukola DNA nefuluma bulungi nyo. Beba manya nchevajayo. Zete bachi ngamba kubanga nze. Nze I'm conscious. Nchio mwana wani. Wabindeeba. Buliwe mugamba apala palanya. Buliwe mugamba atentu kilida muganda yukubanga yesi mtu kilida. Takiriza. Enani muganda wenaita kiriza kola chi. Agamba kale yangambye bwati nenga takiriza achimanyi era tubale tusikangana mu gwe bisere we yagendera ke Iraq nampereza ko dola zali 10 zeze yakoma kumpanga sente zo mwana nga achimanyi awereza mwana we yes achimanyi waiso banga chinga takuwade 10 emyaka jonna kuvando zo mwana nga ali myaka 4 Nebo mugamba nti banange njaga ku school fees no. Bring the children. Bring the child. Buli yali yo ngoino mwana wa binze. Binzo wange. Nga DNA results si za binze ba. Bring the child. Kakati. Omanyi. Waliwo abantu abayagadde okuva ku mulamwa gwa Sophie. Sophie ayina ensonga ye. Yeah, true. Omanya amawulire gano ikisoka Yesu omulimu gwaffe ngaba amawulire twagala amawulire so era ne wekibanga kiri kunze ne kibanga kiri gwe kukeza ne kiri ku muntu mulala ne kibaya kunze oyinza okunkuba nkuwanze ne nkwetondera zembere wano nga bakwogerako abalaba kwogerako nga sinna kwogerako nzija ne nkwogerako ne nkuyirawo omuliri nzija ne nkuyirawo mirago ofuna nga akuyingira soko jombulira amazima zo sente naziridde Tuwagila kumazima achi. Gona, tukambo inaze walide njini zaali mkutolotoma. So huko jongame akati wechili saimo, zona zilide kati zinguwade kozino. Tuwa tuwa letu deku. Awa jengu yire wo mubili, aleza siswala. Abachala babera. Kati, echisoka,
Sophia aina ensonga naye omanyi olwo mutayimu wotuka omuntu n'omunoonya n'obulwa wookola ki nga ne poliisi tejja mmugyamu kyokola ki kyoyagala so n'ofuna omukisa nti gw'oyogerako maybe wonaavayo n'omwogerako kijja kumanyika kiyinza omuwaliriza okubaako kyavaako so abalumba Sophie nti no nedda ayagala amawulire bikozi ebikyakyuli yali tajja luli yali tajja bikozi Bindeeba yali takola makulu ne kati gayinza oba amakulu gesiga egamaanyi agali awone mukyala we akola amaki amakulu ayinza okuba Bindeeba talina linnya lyakufiirwa naye alina omukyala alina erinnya eryokola ki eryokufiirwa so mu nkola efaanaganako bwetyo bw'avaayo n'amwogerako mu mawulire osanga ayinza obbaako kyakola ki kyafunayo ekyokubiri fenafena tetulowooza kyekimu ayinza okuba options zaamuggwako kubanga mu interview mpanvu nnyo agamba yayogerako ne basenga b'omwana ate kirabika sibu kirabika kiri nti omwana bamumanyi nti waabwe tebamuwa kikola ki kimala ne rapi yali avuddeyo okwagala okumuyamba ne maybe because omwami tayagala bakireka rapi yali asazewo ayamba omwana ng'alowooza omwami anaakikola ki sirina bwe nyinza kyogerako naye in my view it's not my call nganzo omukyala nyinza banjagala nnyo omwami no. It's not my call omwami Simon omwami yaina okuvaayo nakkiriza no, okusinziira ku mukyala rapier responding namugamba mpaamu obudde kati feedback ya rapier gyaleeta eva ku mwami ndowooza ayogera n'omwami gamba naye waki omukyala tetumukolera bwetu tinebwe ki omwami amugamba akole bwati nibwati amuzaayo ku DNA naye DNA gibasindika ku mukyala nti omusayi gwalekewa nakasero kati omukyala yagamba waki tojja ne bakugyako omusaayi gwe tulaba ate basi mungi n'omwana bamugyako omusaayi ne tukola DNA ekola ki etambula so nze ndowooza Sophie talina buki buzibu now to you my sister Ray P abantu tubasanga bukulu ekyo kituufu osobola okubanga omuntu buli omu olina mwagalanga bwakolaki bwali kubanga bw'ona atandika okunonyereza enkoko byeridde tosobola jirya tojja gikola ki jirya naye ndowooza mu mbeera y'obutanoonyereza nkoko kyeridde toteekayo bigenda kukumenya mutima musajja muleka atobe ne haso ze oba abaana be abeetoberere because ogenda bo wakamaliriza ono ate oyiga wakati fe abasajja tulinayo n'obuzibu ona abaana be twazaala nga tukyali batongo muwala omukazi alaba talina kiŋŋenda muwanamukwata n'amuwa omusajja omulala kati amala okulaba ng'olinako w'otuuse n'agaa kati omwana kamuzeeye waani ebeni ekirala ewa taata we kiriwo asaimo justedy nkyakansuke mmalirize ono ntikansuke muguse nti Ray P mu byona byona submission zo zonna z'okola nti ebimu wandisose n'obikola ki n'obireka sooka obireke leka omusajja alwane nabyo oleme kubiteekamu feesi yo because omusajja ojjamaliza alina waakutomereza ate zino statement fe tuzirina in record gundi social media teyeerabira teyeerabira so nze ndowooza nti yes omusajja omwagala oyagala kulaga ensi nti no omusajja wange mwagala lelelele mwagalire ku mutima ekyokubiri nti abakazi bano obalaba ne wabanga omusajja yamukyawa nga takyamwagala waafuna omukazi n'amwagala ennyo love eddamu neeyimuka kakati oyina fitina gy'ositula eya buno obuwala bwabiseeka ewa Bindeeba bwagala okulaga nawo bukazi keza abakazi muwala nawala n'ebyekisiru naye era n'ekirayira saimo omwami osangano nayinza ati ayinza ogamba omukyala nokata nsusaba obuyambi Bindeeba ayinza otwalayo obuyambi ne bazza ku mwana tajja kuzza ku mwana Bindeeba tajja kuzza ku mwana ekyo nti bakakasizza basajja bannange tajja ku omwana ye tajja mmuzaako so nze kyendowooza ku ndowooza ng'eyange kale awo nga tuvuddewo prima sokompe primo.